District ya Nakaseketu nulidwa ngezi mkuzikenda okusoko ganyulwa myo bulimi no bulunzi mukisanja kya Minisita Vincent Kibamulanga Kisempijja okusobolesa abantu mu kitundu ekyo okwongeza ku nyingiza yaabwe. Nakaseke kuluno bwe kugamba nti musigalidde emabega ku nsonga yonna tibunenya muntu yenna tibunenya pulezida Museveni mwenenya weka kubanga sirina kyengenda kubaleka nga sikibawadde. Bino Minisita Sempijja byogeredde ku mukolo ogw'okusabira omubaka akiikirira abakyala mu Palamenti mu kitundu ekyo, Sarah Najjuma okuteekeddwa okusaba ekyamakaayi nga bwetabiddwako ababaka ba Palamenti abasoba mu 20. Minisita Sempijja ategeeza nti ab'e Nakaseke ku mulundi guno be baneeza emabega, naye yamwetegefu okubalwanirira basobole okujja mu bwavu. Amaanyi ganaali maanyi agule mazima gennyini ge nazze okugera. Omukolo gwetabyeko bannaddiini okuva mu nzikiriza ez'enjawulo era nga buli omu ayitiddwa n'abakobako obw'enjawulo bwawa wamu n'okusabira abagwetabyeko. Ye Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa asabye abantu b'e Nakaseke okugenda mu ddwaliro lya gavumenti eri mu kitundu ekyo kubanga buli kimu bakitaddemu waleme okutindiga engendo okugenda e Mulago. Baliteekako essente nnyingi okuliddaabiriza n'ebyuma eby'omulembe okubeeramu. Tulina kufuba okulaba nti abantu tibategeeza ne bakimanya ne batatambula kujja Mulago. Ababaka Saida Bumba ne Paul Tamaguzi bakulembeddemu bannaabwe okusonda ssente eziwambukadde 10 ze bagambye nti zakuzimba kaabuyonjo y'eddwaliro era Samto Health Center 4. Nze nja kuwaayo 5 bw'otuwadde eki kubanga singa tebwali musaayi gwenu tewali bw'otuwadde eki. Yo mbaka Najjuma asabye abantu okwongera okukolera awamu basobole okwekulaakulanya era n'asuubiza okubaleetera ekimeeza okusobola okumanya obulungi ebizibu ebibaluma. Mwansabira ne mumpagira misana na kino era nyongera okuwagumya tugenda kutambulira wamu, naye kyensinga okusaba kumpagula nangezaako okulaba nti tukola etulina okukola okwongera okulwanirira abantu okubanga bagenda mu maaso. Sofia Nalule yakusakidde gulena ku Lwabukedde TV.